bwaba boyfriend wo nga buli dakiika ayagala era bambi ng'oli available kubanga naye ate gwe buli agenda mu katale n'alamuza bogo yabamuwa ku bwereere so naye ne waliwo availability bw'oba oli available for this man to use you twagamba mu programu yaffe esembyo nti waliyo abakazi nga abasajja baba waliwo kye bayita test drive ng'ogula emmotoka osanga emmotoka nogala nungi kangivuge munda aba oba ekola ki ekola bulungi n'ogivugamu naye osobola ogizza mu bondi n'ogamba si yeeyo era n'abazitunda baba bakimanyi nti bateekamu amafuta g'okuvugamu ne weetoola Kampala ne weetoola Jinja ne weetoola Mbale kati waliwo abakazi abamu nga bwe batyo bwe babakola wali ajja n'avugamu n'akomyawo n'agamba esijja gitwala n'avuga mu ndala paka lwasanga gy'agamba eno ye mmotoka yange.